Zewa so Emmanuel, muri mutya, mwebale nyo kubanga mutugubira kansu ye muri bulungi nyo, je musinzira. Mwebale nyo mereda. Bifa Organic Jesco Plaza, mujanjabi ajja kujanjaba, obadde buno obukuluma, ulcers, pressure, diabetes, sukari. Bifa ono aina matatabi manji mu gwanga. Jinja, Luwero, Masaka Mbale, yonna gyali Lugazi, abakolako ni wano mu Kampala mu kibuga. Munoonyeeko wonna w'oli mu district syndicate omuladdewo, ajja agenda abe nga amukolako. Ate nga say no to human trafficking. Ekikukusa abantu tukirwanyise. Kaseera kano nakawaddeyo nga keri bannaffe abakukusibwa ne babonaabona. Kakati Bobi Wine oluvannyuma lwa King Michael okuvaawo n'amulangira obukodo n'okukozesa banne. Bobi Wine ono abaddeko eyo gye babadde basinzidde mu lukuŋŋaana lwabwe olwa People Power ng'agezaako okubanga badde magere ng'atitegeka baani abagenda okukiikirira People Power mu zi universities. Mu bintu bya revolution oba omulembe gw'enkyukakyuka mu nsi yonna, abaana ba zi university bakola kinene nnyo mu kukyuka kw'ensi eno. Ne bw'onoogoberera zi revolutions ezibaddewo myaka na myaka, abaana ba universities okubeera ku zi French revolutions ezo ezizi ne zibadde Libya ezenga ziyiwa, abaana ba universities bakozenga kinene okuteekamu omukono gwabwe kubanga yeva abasomu n'abayivu. Nolwekyo omuntu yenna anoonya anoonya enkyukakyuka olina nnyo okwekwata ku baana ba university kuba bakola nnyo kinene kukiddako. Ne bano People Power, Joel Ssenyonyi, Bobi Wine n'abalala baada yakuŋŋaanyiza ba representatives ba zi university ez'enjawulo n'amatendekero okubanyonyola n'okubalisa ekigambo kya People Power kyekitegeeza nga bwe tukulekera 2021. Ono n'oluvannyuma okumulangira nti mukodo beevuddemu n'asuubiza abaana nga bulijjo abapolitician bakola. N'abasuubiza nti buli representative wa university wa institute agenda okubanga akolera People Power waakuweebwa emmotoka zino zimuyita V8 mpenkoni nga omukulu zaagabira abantu ennaku zino nga gye bakasembayo okuwa Katharine kusaasira. Ne Bobi Wine azibasuubiza ng'ayita mwogezi we Joel Ssenyonyi n'abagamba nti nabo bwe bali bamaze okugyetikka engule nga bagyambadde 2021 ng'awedde bajja kubeera fit okuddiza abo ababayambyeko mu struggle. Mwemuli okugabira bana abaana bonna enzirusi abaana bali babayambyeko aba representing as universities ezo ku mukago guno ogwa People Power. Naye n'akikkiriza n'agamba currently tebalinawo bulungi ssente, they are broke. Ekyo bakikkiriza ne bagamba they are very broke these days, tebalina ssente kuba ebintu tegitambula, bosta kyayimba, tewali bulungi kasente. Naye tukwatire wamu mbu muleme kuva ku mulamwa nga mwaba People Power mulaba atengenye musokulwaniriramu ekinaddako. N'abasuubi n'abagamba nti fight against, is it justice, injustice like that, mwetereze ebintu bitabule nga biri clear. Naye nga yabasuubiza motoka nga okulonda kuwedde ng'awangudde, kitegeeza wanaba tawangudde tosuubira okugenda ogibanjaayo ne wanaba wangudde enkoni zi-V8 zijja kuba zibalindiridde mwenna abali babayambyeko president wa ghetto Bobi Wine okuyambala engule nga bwe bateesa bannaffe ab'ekisinde kya People Power. Bwe gutyo bwe guli bibadde awo magere. Nze waswa Emmanuel Kwendiga Wycliffe Sali abeerawo nnyo.